naye musajja gwe obwenzi oli bukomyawo tosobole nakumbuza nga gye nasuza ontandikidde ku bwenzi obukoowu bwo olwagi tewasigaddeyo n'osulayo kinaleeta eddembe waka wano kankuvire nve wano olabe obusajja bwange Mami. Nika yu dadi. Ah, okay. Masanzi mkutegi kila chao kule. Dadi, omanyo chiruwa. Glasses onezi wedeo. Omanyo tituchua ina glasses mnumu. Kati anima sobi. Zat, sezo onezi wedeo katini na mnumu. Katukule wetu. Boma, ni haba genye wana ya tuto suwa. Tukule wetu. Gwegena angu kulenze kanzi galingi waka. Cheje. Hayo msa John. Tasakila musonga. Na malakonti ya. Ne rent. Ne house rent. Tusobola okwogera. Ebyaliwo byali bitono, tusobola okwogera ddala. Nkusaba onsonyiwe. Nyo, tusaba otusonyiwe. Obwenzi obukujjudde. Oye mukyala wo. Nyabo, sigala ondeeta amalala. Alamusiza ssebo. Kale nyabo. Kolamba, genda kumulira.